Tongwa yekolera gegange mugamba mutya baganda bange ne bannyinaze. Amawulire ge tuyinawo gassanyiwadde nga tegamalaayo ge ga muganda waffe Faustin Masaba gwe tumaze akabanga nga tetumanyi wajjali nga tetumumanyiddeko mayitire nga tetumuwuliza era nga naye tatuwuliza okujjako nga tutegeera ekintu kimu nti Masaba yawambibwa obusajja bwa Museveni. Olunaku olwaleero akukusibwa n'aleetebwa mu kkooti enjeru nga takkirizibwa yadde okubeera ne looya nga tebakkiriza yadde ategeezeko ku muntu we yenna. Aleeteddwa ne munne gwe bayita Mumbya Hussein. Naye ng'omusango mbu gwe babavunaana gwa kwokya katale. Teweerabira nti Faustin Masaba abadde abeera mu ggwanga lya Kata era nga yakakomawo mu Uganda nga tannaweza wadde wiikisi 2. Wabula kaakati omusango gwe bamuvunaana gwa kwokya katale mbu akaayokyebwa ebiseera ebiyise mbu Masaba yakulira abakookya. Naye nga jjukira Masaba yakakomawo mu Uganda. Kati simanyiye Masaba kibiriiti kyakozesa oba baakiweesa mu kinze naawe. Ekyo ekisobola okwokya akatale ng'asinzidde Kata. Kabeeko nno oba nga kyayokya k'entebe kubanga ennyonyi we zigwira. Kyanaakaweereza ku ddi ekyero nejja neesaza n'ekyalula neddayo omulundi gumu. Naye enjeru ali Kata yasinziire Kata n'ayokya akatale ak'enjeru era ne babasindika mu kkomera bayitayo e Bugungu kiri eyo njeru Bugungu Farm Prison mu disitulikiti y'Enjeru mbu bagenda kukomezebwawo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno. So kaakati baganda bange ne bannyinaze tufunyeko ku buweerero wadde nga ate tutandika butandisi. Olutabaalo olusooka tulubalenga oluwedde naye nga lwe lutono ennyo ku lwe tugendako olw'okununula muganda waffe Faustin Masaba. Mwebale kubanja Masaba finally bamusesemye Masaba finally bamusesemye okuva gye tutamulengerera ne bamuleeta ku display we tumulabira. Kaakati kiseera kya kulwana nga tugamba nti free Masaba #. Nze yeekolera Itongwa tweyanza nnyo tweyanzeke.